ngenaku za mwezi 10 mwezi guno ekitongole kya government ekirondola engeri abantu bafuna mu sente n'enkozesa yazo ekya Financial Intelligence Authority kyawandikira Ssaabawaabi wa government wa DPP ngakimutegeeza nga waliwo ebibiina byobwanakyewa bibiri byekiteebereza okwenyigira mu kuvujjirira ebikolwa eby'obutujju. Ebitongole byobwanakyewa bino mwe muli NGO Forum ne Uganda Women Network. Akawunta z'ebibiina byobwanakyewa zino bwe zityo zaatekebwako envumbo. Naye aba standbik bo baatuddamu nga wayiseewo wiiki emu ne batutegeeza nti baafuna ekiragiro okuva mu Finance Intelligence Authority nti ku account zonna kuteebweddwako envubo tetulina kye tusobola kugyayo oba okuyingizaayo. Naye batugamba nti ebisingawo tugende mu aba Finance Intelligence Authority. Kati kye twakola kwe kuwandikira abakulu abali mu Finance Intelligence Authority nabo ne batuwa olunaku ne tugendayo. Twagendayo ku lwakusatu nga 2 o December. Okuwulira kiki lwaki bataddeko envubo ku accounts zaffe. Ekyamazima kiri nti mu lukungana lwonna twalumalako naye nga tetufunye ensonga ennambulukufu gye baatugamba nti yeeno evuddeko okuleeta kino. Twawunze nnyo okulaba nti ekiwandiko ng'ekyo kye twatutuuseeko naye twagiraba mu amawulire especially mu social media. Abakulu ya NGO Forum batutegeezezza nti bwe baatekera envumbo ku akawunta zaabwe kwaliko obukadde obusukka 2. Akawunta ezaatekebwako envumbo zaali 9 ng'ensimbi zino zaali zakola emirimu egy'enjawulo. Bannakyewa bano aba NGO Forum bamaze emyaka 23 nga bakakalabya emirimu so nga aba Uganda Women Network bamaze emyaka 27. Byonna tubikola nga tubikola mu bwerufu, tubikola nga tugoberera ekiragiro ekyatuweebwa oba ebbaluwa eyatuweebwa okuva mu the NGO Bureau. NGO Bureau be bakubiriza ebitongole byobwanakyewa byonna. Era ng'omuntu bw'aba yandyatagadde okufuna ekintu kyonna ekifa ku Uganda National NGO Forum, bw'ogenda ku NGO Bureau ojja kusangayo efayiro ya Uganda National NGO Forum. Tukola n'abakyala, twagala okulaba nti embeera z'abakyala n'abaami, abalenzi n'abawala babeera nga balina tewali enjawulo. Bano boogedde ku bibogerwako. Tetuwagira bya butujju. Ekyo nkiddamu, tetuwagira kintu kyonna kikwatagana na butujju. Emirimu kyaffe tukola, ate waliwo ensimbi ejja mu period ez'enjawulo. Tewali sente gye twafuna kye tufuna ebirujjo. Yo poliisi egamba nti erinda binaava wa Ssaabawaabi wa gavumenti esalawo ekyokukola. So competencies zote zirina abasirikale baffe baakuguka era bwe tuba nga tufunye obubaka obwo oba responsibility eyo ne bagitukwasa ffe tulina obumanyirivu n'obukugu okuba nga tugenda ku investigating a case eno tujuguse mu mitendera gyayo. Tubuuza poliisi obanga eriko emisango emirala ekika kino gyanoonyerezaako. Tetujja kugamba nti mingi kubanga bw'otunuya mu statistics zaffe ku misango gye tulina teri mu kategori y'emisango emingi naye nga mu butuufu twabaddewo okukona emisango egiwerako. Ebibiina byobwanakyewa bino bitutegeezezza tibisanga obuzibu mu kiseera kino olw'akawunta zaabwe okubeerako envumbo.